Jebale konyabo. Nawe jebale sebo. Amanya nyabo. Amanya dobozi. Abasajja muzareke bweru. Chijunawo munjunga abe bweru baiya. Awo ndoza neyo gela nzesenga Justini Nantume. Yesebo. Bannamasaka ngo badoba buzeko. Bannamasaka mbademba buzeko ne tujja munange batumaze tubukinga. Toyinza kuwere tanti wete yowe kano bango nofuna yoka muwogo. Ene uli bwafula yechivuru nagamba senga Nantume jango nkonile muwano. Awo chiba chimpa manyi nyangu wako okubanga nyangu okujja okufuna kazi. Okay. Yes, sir. Bannamasaka bagala okwebuuza Justini Nantume yaani. Bakula bulabi ku stage tebategeera Justini Nantume yaani. Abali ku Subi FM amanya gange ze Nantume Justini. Nineyongerako ebitiibwa ebyasenga ebyokubuulira abaana abobuwala n'abobule. Obuulira naddayo mu bufulwa. Abaana abato ba myaka 12, 13 babeera n'emisomo gyabwe gyabwe. Kanyolwekyo kye kyantumya senga lyo naliyitibwa erinnya ne ndyewa. Ndi mukyala muyimbi nayimba kadongo kamunze nayimba akayimba kabasajja muzaleke bweru. Abasajja baagala ntobazi nendeta nakala basajja bayigengo gifumbyanga emmere. Era nze omu akayimba kakadde nnyo akantunda. Enjawulo y'abafumbo nayimba ne mukama wange Lord Fred Sebata n'omugenzi Rebecca Namale. Atawonezza kakala bakyala bomaka tulina obuyinza. Ako nako kantunda nnyo nnyo nnyo. Kale Justini Nantume ndi mukyala nkola ku radio, ndi mukyala nkola ku TV, ndi mukyala munakatemba nkola comedy. N'ebirala bingi nnyo byenkola nganze ebyange obw'omuntu. Esebo. Matendo okyagirimu oba? Matendo njirimu kiseera olw'ensonga nti njirimu nnyo Kampala olumu Matendo Promoted Singers egenda ne bange jja nejja mu byalo nga sisobola kukola olw'emirimu gye mba najo kati n'olwekyo nemba ne nnemererwa obutasobola kukola mirimu egyo nga abate bali wala bali Masaka bali Mbalala ate nina okubeera ku radio nina okubeera ku TV kale mba sisobola kumalako kukola mirimu egyo sebo. Okay, nenga buzibu ki bw'osanze mulimu guno ogw'okuyimba? Omulimu gw'ensanze ogw'okuyimba siina nnyo buzibu bw'ensanze lwa nsonga mbadde mugumiikiriza nnyo kubanga bukyanga ntandika bidongo ndi wa Lord Fred Sebata Matendo Promoted Singers. Okay, sivanga munti ngende mu gurupu endala wabula bugumiikiriza bw'otasanga bugumiikiriza byose komaze mu banga ki? Natandika mu kyenda najja Matendo Promoted Singers nga nvudde mu ngome ng'anda n'enjoyininga Lord Fred Sebata yeyampita mu ngome ng'anda yanzije kuba yandabanga ndi mwekitone n'entandikireyo na guno gwaka gurupu sijivanga mukale lwakuba nti mirimu gye gintaataganya nenga nkyali wa Matendo Promoted Singers. Otuteeka mu ddya akavulu tetuwulyangayo kavulu lonki siina maanyi ago manyi bagamba talina maanyi tagwa ddalu sinza kugamba nti mu bwangu obwo ngenda kukola lonki kankusuubize nedda sebo ndoza siina na hiti obaoliawo. Okay, kati abaana abali mu kisawe ky'okuyimba naddala abawala bakaki b'obawa nga gwe senga? Abawala abali mu by'okuyimba baba buyingiramu baba kajjamu bugumiikiriza buli lw'obeera n'obugumiikiriza osobola okutuuka ku ekyo ky'oyagala kasi tobeera n'obugumiikiriza n'obuntu bulamu kyangu nnyo kyakutuuka ku ekyo ky'oyagala temupapira nnyo baami kubanga baba batwagala nnyo ndedaffe abali mu music oyo baba kwettanira nnyo kati n'olwekyo olina obeesalako omwenge ogw'okunywa ebitamiiza gwesonyiwe kasi oyiga ebitamiiza byonna manya nti music akulemye. Okay. Yes, bolekera abawagizi ba Masaka. Abe Masaka mbagala nnyo era mbagalira ddala nenga essaawa yonna bwe nabafulumiza nga nkale nga ngamba nti ngenda kola lonco oba concert ndoza ejja kusookera nange no Masaka kubanga abawagizi bange ate nakulira nnyo Masaka nakulira nnyo ekyotera nga ndi musenkubuge nankasa gurupu yesebo kati n'olwekyo sinza basuulira era mbaga Subi FM temuva ku pulogulaamu eno abasajja muzaleke bweru kijunabo munjunga abe bweru bayiya kyekyo.